atulina edakiika 12 okubatingirizaawa omukaga ezomutundu kisawe kya byamizanyo wana kuchikumusatu katonyeze tana PXFM chikompole chambozi na msikinzo poli ya matia tutamula niba nafi abakagwirawo abantu bekalira ayo nategeze dua kunti ngena kuzomwezi 17 mukuru ande mwezi bagenda kubanga abachalira ko kujjo kubanga sportinga kubitone ripia kusinzira ku kibine twala mpira mbitundu atemu nange byekaliro so bwana kane mbere mwebali ne talente katekezo ezo kubanti ati abana mubateke tekira dalu kubanti beyongera okufuna abantu abanyiso kubanga babagatta ko kakati jaga kubanga zira mumpaka ezabula ya za komikereze dua munango lunaku ulwejo mu butongole za tandikange na kuzomwezi 14 kitegeza nti wadi no mwezi mulamba ogwo kubanga tulaba euros ebwanga lya Spain kutegezeza nti lya tise chikopo kino ngali kuba kungereza goals 2 na 2 kwemu aliaba deri deservinga mu bumpimpi nti wotunulira ate fixtures zabwe amawanga genja urugeba zeba kubanti okubanti wakuba Italy noja no bigwanga lya Bufaransa no kuba Germany abatestesi olaba anti chenkana ate munange gwe weka abasanyo okubanga atwali chikopo kino we batyo no basubudde okubanga bachitika kati njaga tuberenga na tutunulira abavubuke 11 abasinzo okubanga balabika obulungi mu tournament nakutegeza ko ku bavubuke 11 abasinga okola obulungi mu group stages kakati tournament iyo na njagala kubanga netegereza abalenza bakira kuba nawe okubanga ati balabikira ddala obulungi bagokeepers nabadde nabasatu omulenzi gwe bayita George Mamadashvili ugwange lya Georgia ye yali goalkeeper ngo wa tournament wa group stages yakoma round of 16 then Musa Jordan Pickford ugwange lya Bungereza yatuse ku finals okonno ogeta ko Musa Mike Maigi nane kuva ku gwange lya Bufaransa onono ya concedinze goals zabadde satu zoka mu tournament naye nga bili kuzo bazi mutebe ku mutenda kwa semifinals yagezo kutuka ku semifinals nga yakakonsidinga goli muyoka omulenzo yokuva ku timu ya Arsenal yomu kuba goalkeepers abasingira dalu kubanga ate munange balabika obulungi nga ne goli ya konsidinga yali ya penalty ya soka ate nga tuchikira nti mpira yali yagujemu ne bagudda mu buzi so njagala abirenga ate munange yakwata goli yange ya tournament kakati anja koze sababu baka bana kuba system njagala ya bana basatu babaka abana namba 2 yabadde mu lutalo lwa amanyi simanyo ba NC ya kifuddeko omusambi amanyi duanga Dani Carvalho ku timu ya Spain awangu de kumbi buli chikopo season yeno Dani Carvalho ono abadde musambi mulungi nyo abadde outstanding abadde consistent na yate abavubuka abalala babiri okubadde Joshua Kimmich kugwanga eliya German ono yali yachuka nga kuba namba mukage nana namukutegeza ko wanu nti yatuka nata niko kutraininga nabana balo nsimya ke 10 omukaga okudda mu kuyigo kuba crosses ezo mu namba 2 yabade ne tournament enunji kote kwa musambi Jules Kaunde okuva kugwanga eliya bo Faransa na yendo zanti yabade musambi wanja urobona wobagatagata mola mantu Jules Kaunde yabade ne tournament enunji okuba singa kona kuba denti yakomye ko mutende kwa bade kwa semifinals gold je baba kubeyo kubiri alinge ya mukusoka yaira bisenga yeyetebye na ye wotunya dani olmo mpira yaliyo da bia kumya mukatimba sote ya guchusa nti gwali kugenda abwe lune kubanga gukona mune kunywa na jengo jekecho yalina tournament nungi okukamala so njagalo musambi Jules Kaunde abere mu namba 2 yange namba 3 okuvuga nyo kusinga kwa bade wakati wabazambi babiri kwani ali nokubera ku ntebe omusambi Fadika Gyoguru ali kugwanga lya Buturuki ate kuteka Nathio Hernandez kugwange lya Bufaransa ndozati bonna bagezeza ko kubanti bavuganya okufuna kani akwate kifecho kubiri kubanga mu kifecho soka yabadde musembi Marco Chuchulera okuva kugwange lya Uspana omu kwabo abali kutimya Chelsea ngabatu nulirwange kitagasa na je azena tulagana mpaka za Bulaya nti asali do kubanga akuba ku timu yonna kwa basambi dansubira nti omtendesi Enzo Maresca ensonga ya namba 3 alabika kati ya gifunide da art solution cause wopata namba 3 maka tuchuleje ya kubie nga twageze mu tournament nga buspana bali na omusambi Alex Grimaldo omu kwa namba 3 abadde basinzo kubanga alali kwa obulungi wali ku timu ya Bayer Leverkusen okubaya amba kutwala lichi nga tebakubitwamu atene okutuka
cup finals eza Europa League na ino bango mutuza katebe oboli yawo ate obera musambi wanja ulonyo chenkani dao so njagala maka chichulera abirenga basatu yange ono center back njaji kwa tama njiteke mavuka babiri bonaba chaliba to bali mugwanga lya Bungereza omu ku Crystal Palace mwela kutimo ya Arsenal William Saliba koteka omusama gwehi gwehi yono yabade kugwanga lya Bungereza iranga yasu yu kuwantajia kutandika mpira na ye yali injale ya musambi Harry Maguire ya muyambi okubanti akubwa mpira kuruwange ya Mungereza ya sinzo kubanga alabi kovulu unji tewaba deo Mungereza nomu ya bade close kumusami Maguire wotunulida center back ji ya kubie ya funa mukade ya chenvu na misingo mpira ugwa quarter finals na hira uyakoma huku semi finals omulaba nti still ya sigala musambi wanja ulo haba chukilo mpira kwa round of 16 nga akole Jude Bellingham assiste ya baisa ukubanga mpira usajia wali kukutute mchenda mutano na agukona momu tuwe Bellingham na wakuba kabai skolo kiko kubantu wafuna equalizer then Hurricane na wangafuna gole ye yoku so njagala Maguire abirenga yega tako omusambi William Saliba omu kwa abavubuka tumanyi nti omutende sitaba agala oba style of play ye nti omutende si omukulu ya tutegeza kukwa nti William Saliba is a good player but I don't like what he plays nti ye musambi abere mabeganga liyo yeka bastoi kababili bamulumbie na yagala soka saliku ayoka agabi ompira kumulumo kugusi mula yu ayagala nyoku soko kubanti ya kugaba kasa mbeko nebane ye musambi ya manyi duanga William Saliba yaba dene ne campaign ye nungi mkusoka omusambi Ngolo Kante yali ali the show olwa performance yalaga na dalamu group stages na ate twafsu kawawu wetu atukanga utaulu akulana gasajja gamani atola bantu William Saliba yafukira dala omusambi owenja uluso njagala William Saliba ate no musamba gwe hiba bele mu baka yange Antonio Rudiger Virgil van Dijk no musambi Pepe nabo tebaba dena campaign mbi naye ndouza munti omulenzo ono ate campaign yabade nayo yabade ya bulamu eranga deservinga oboli yao okubanga ateke wa kutimu ya tournament kakati wetunda wano mumakati abavubuka abasatu benjagala babirenga bakuba makati gange MVP yalondeddwa omusambi Rodri ali ku timu ya Man City oyo nsubira tajana kuvuganya nyo ku Ballon d'Or ekyo kubanti yatuterijo ali mu gwange lya Bungereza yatuse ku semifinals za Champions League then yetika ne chikopi cha Bulaya ne finals za FA Cup osubira nti yemu kuba candidate wetijo kubanga tulaba ngabavuganya ku musambi kya sinzo kubanga asamba mpira mu mwaka gwa 2010 sijja kumudiscussinga konnyo ebintu ebyakola abira nyo quiet omusambi abadayizo kubanga amusembera koko nyizo kwagira ku mvubuka bitini ya kugwanga lya Portugal niba vako mangu then no musambi ate munayo kuva kutimu ya Bungereza Declan Rice nete yala bisebo bi lwa kubanti ya nimba muka ku mutendero gwa semi finals nga asulo mupira ya bi Simon nga mujja ko mpira bakuba goal so Rodrina sigalanga ali ahead of them kakati nja kumugata ko musambi amanyidwanga omusambi Fabian Luiz Mospana Mune iranga onono ali ku timu ya PSG mugwanga elya bu France bano barwanaganye nnyo ne Ngolo Kante ne Jukilanti Kanto kusinga yalabika mu group stages wetu afsukawu na afuka to musambi wa bulijjo paka wetu atukira ku mtenda kwa semi finals okubanti bamukuba mupira by the way Kante yali na record nti musambi akyasizo kugenda mipira mingi ku international tournament nga takubwa pira jali 12 paka abaspane bamulaga nti fetuku toto nyumiza ate nti ogenze mipira mingi wejito so njagala Rodri ne Fabian Luiz babiri mu makati gange nga mu maso gabwe waliwo omusambi Dani Olmo kitegeza nti kute midfield ya basajja basupana beriri chonyisa nti Olmo no mukusoka yali ava katebe mpaka omusambi Pedri we yalwala na ye omulaba nti buli wabadafu na kumukiso kubera ku kisawe timu abadajiwa omusambi amanyitwa nga Dani Olmo buli wabadde ngafuna kumukisa okubera ku kisaawe timu abadajiwa ekyo kyennyini kye yeetaaga era yazze paka ku mutendero gwa finals tumujukira ku semi finals nga ateba gobuze zibadde nga za mugaso zonna okutuusa timu okuba nti etwala ate munange ekikopo so njagala babere mu makati abalinsaba abasatu nga Dani Olmo ne yakubanga namba 10 ranga we kibadde wali ku national team yabasajja abaspana kakati nja kugattaku abasambi abasatu eno mu maaso era nga ku bo kulika abaspana still babiri omusambi Lamine
Lamine Yamal olunaku olw'okusejja awezezza emyaka 17, Nico Williams myaka 21, ne Cody Gakpo okuva ku ggwanga erya Budaaki. Gakpo yabadde ne kampeyini ennungi, tusabye busabi ffoomu eyagitwale ne ku ttiimu ya Liverpool, oboolyawo kiyinza okuba nga kijja kuyambako Liverpool okuba nti ate omutendesi Arne Slot kampeyini ye tetandika bubi. Goals 3 ne assist Dan Olmo yamusinzeeko okuti ye ate goals 3 ne assist zabadde 2, omusambi Lamine Yamal goal emu ne assist 5 ku myaka 16, yabadde ne goal emu ne assist 4 ku myaka 16, ayingira ogwe 17 n'akola assist endala. Buli kimu kye yabadde ng'akola kyabadde kiwandikibwa nga kyafaayo kipya. Emyaka gye engeri ebyafaayo gye yabiwandiisengamu okukola assist ezisoba mu 4 ku ggwanga erya Spain kibadde tekibeerangawooko okubanga ali mu debut campaign ye. Buli kimu ekyamubaddeko kyabadde kipya mu mpaka zino eza Bulaaya. Kyokka ekyewunyisa nti era mu kire kya kisizo nnaku olwaleero results ze kusumuliza afulumye ng'afunye A+. Yawangudde wano ekikopo n'awangula obwa youngest player of the tournament ate eri n'asobola okuba nga yayise bulungi ebigezo bye omulenzi ono amanyiddwa nga Lamine Yamal. Nico Williams olugambo lulaga nti ayinza n'okwegatta ku ttiimu ya Barcelona. Combination yaabwe ogiraba nti ekolera ddala, enkwatagana nungi, chemistry wali wakati w'abavubuka bano ababiri, Nico Williams ne Lamine Yamal. Era singa omukulu John Laporta ababa liiso obolyawo, kisobola okufuula ttiimu ya Barcelona ate ttiimu enzibu ennyo okutandikira ddala ne season ejja. So nno yeyo no ttiimu yange nagambye nti omusambi Mike Maignan, Jules Kaunde, Marco Correa, omuvubuka William Saliba Mwagwehi okuva ku Crystal Palace ne Bungereza, then Rodri, Fabian Luiz, Nedan Olmo, olono nga teko Lamine Yamal, omusambi amanyiddwa nga Cody Gakpo, n'omuvubuka ate amanyiddwa nga Nico Williams. Ku katebe ninako Jordan Pickford, George Mamadashivili, Joshua Kimmich, omusambi Dani Carvalho, Fadika Diogru, Theo Hernandez, Virgil van Dijk naye era still mutadde ku katebe, omusambi Pepe, omuvubuka Antonio Rudiger, Declan Rice, Vitinha, omulenzi Toni Kroos, N'Golo Kante, Jamal Musiala ate kuteka ne Adagula. Nja kugenda n'omusambi Lamine Yamal ng'omusambi wange wa tournament, Luis de la Fuente ng'omutendesi wange owa tournament. Nze mtute Lamine Yamal sijja kubanga ngenda na musambi Rodri. Songa ndo bwezi.